binebi solo bobiraba duka kubanga bikakasiddwa ente byabikyasenza okusanya obulamu bw'abantu buli mwaka zino zibayita deadliest creatures ekyewunyisa tekuli mpologoma wadde shaka naye namba emu egenda kulekonyenya mutwe soka tutandikire ku namba 10 tuinamu hippopotamus obagamba envubu zino zitta abantu 5 buli mwaka mukyomwenda tuinamu enjovu zitta abantu 6 buli mwaka mukyomunana tuinamu gonya obagamba saltwater crocodiles zitta abantu 10 buli mwaka mukyomusanvu tuinamu round worms obagamba enjoka zino zitta abantu 12 mu 5 mukyomukaga tuinamu scorpions zino zitta abantu 12 buli mwaka mukyokutano tuinamu assassin bugs zino zitta abantu 1,000 mukyokuna tuinamu soft-tailed viper snakes jine misota jitta abantu 13.8 buli mwaka mukyokusatu tuinamu freshwater snails obagamba amakovu agagabera mazzi gagatta abantu 2,000 buli mwaka mukyokubiri tuinamu abantu yes gabano batta abantu bannaabwe abasuba 3,310 buli mwaka ndoza katugateko omu RIP jaja ichuli bwe tugenda mu namba emu namba moja tuinamu ensiri obagama mosquitoes zino zitta abantu 7,200 kukakadde kalamba buli mwaka ekisinga okwewunyisa nti tutya ebitonde ate bitatuyinako buzibu take farm follow and like for more.